buterevu nkwaniriza ko inajo sinzira okuberanga ogoberera Fahadi Pro UG ya YouTube channel joliko amanya gange era yenze omwanjuzi era omutestesi yenze kenyini Fahadi Pro UG gwenga gwe mulondi go gusoso kubera nga otuuka wano mba kwa updates ekyo nyongero kibajukiza mbanku wa updates yonna oba wano Uganda oba bweru wa gwanga Uganda byonna mbikwata nembigattagatta nembibatuusaako wano gwatena bakubera ngo subscribinga ka subscription awo ojja kalengera subscribe ate ebbali wali ojja kulengerawo ka notification bell nakakuoneko nti buli kyenabandeso ojja kubeera nga okifuna butereevu otali kumala budde katandike n'amawulire wiiki eyo mubaddemu amawulire mangi nnyo naye nga agasinza okubeera nga gakwata abantu omubabiro ega sefco wamu ne baasi ya Midland omwabadde abayizi aba Lubiri SS kinajjukirwa nti Lubiri SS yavuddeyo nekkiriza nti ebbaasi eyo babadde bagipangisiza ku Midland High School. Midland eno emanyi okukwata bbaasi zaayo then nezipangisa ku bantu abalala like other schools. Era mu kiwandiiko kye bafulumiza aba Lubiri SS bavuddeyo ne bakakasa nti kituufu bbaasi eyo mwabaddemu bayizi baffe aba Lubiri SS era babadde balinako gye bava. Abasinga obungi kummwe akatambike mwalabye kabadde bweru wa bbaasi oli yakakutte yabadde wali ku bitaala by'Ewandegeya wabula olunaku lwaleero nsobodde okubeera nga nfuna akatambi ddala akatuufu kiki ekyabadde kigenda ddala maaso wali mu bbaasi ya Midland High School era abayizi bano aba Lubiri SS kiki ddala kye babadde bakola. Ngenda kubeera nga nkabatuusaako naye nga sinaba kubeera nga nkabatuusaako kantandike n'amawulire ag'omwana omulenzi Sefco. Olunaku lwaleero kinajjukirwa nti bayitibwa mu kooti basobole okubeera nga bafeesinga omulamuzi akole ensala ye wabula olunaku lwaleero omulamuzi tasobodde kubeera nga alabikako olwa ensonga ezimu ezitannaba kubeera nga zimanyikibwa era bambi Sefco wamu ne maama we ne babeera nga baddizibwayo ku alimanda akutuusa nga ennaku z'omwezi 17 ennaku z'omwezi 17 guno gwennyini omwezi. Mu mawulire amalala mwana mulenzi Case era nga ono akola wali ku NBS era nga akola program emanyikiddwa nga Anicat era nga ono akola n'omukyala amanyikiddwa nga Zahara Toto. Bambi olunaku lw'ejjo yabadde agenda ku show emu wali Essembabule. Mwana mulenzi ono bambi yagudde kabenje era emmotoka yasobodde okubeera nga yeefuula naye yavuddemu nga mulamu bulungi wabula yafunye ekisago ku mukono naye nga ssaawa eno okusinziira ku n'akafunawo galaga nti ali mu mbeera nnungi embeera gyali mu simbi wabula awo nga tuvuddewo ate njagala kutwale mu mawulire amalala ku nsonga za full figure wamu ne Simple K. Simple K abatamumanyi Simple K omuvubuka yavaayo n'agamba nti full figure yamwebakako era n'abeera nga amuzaalamu omwana wamala omuzaalamu omwana ate n'abeera nga amugabira omusajja omulala. Ono nno ebibyo bibi kubanga Mama Fina kijjukirwa nti oba kinajjukirwa nti Mama Fina azza ayamba abantu ab'enjawulo era nga kuno kwe kuli ne Benison oyo TikTok akola comedy ku full figure. Mama Fina yavaayo n'agamba ono musonyiwe. Kakati nno ebibyo byabizze kubanga Mama Fina yavuddeyo n'agamba oba osibasiba oba omusiba omuvubuka oyo musibe kubanga navaayo ne mubuulirira nze kennyini wabula ate mba nagamala omubuulirira ate naddamu ensonga ze zimu. So Mama Fina yagambye nti nze ebyo mbikooye mumanyi oba osiba oba okola ki gw'omanyi. Ne full figure n'agamba nti weebale nnyo weebalire ddala maama. Kakati ngenda kubeera nga nkulekerako akatambika Mama Fina ate ne mama wa Simple K bambi amaziga akulukusa mayitirivu nnyo ngenda kubeera nga nabyo mbikutuusaako. Simple K naye yatwalibwa ekitalya era nga asuubira okubeera nga ajja mu kooti ng'ennaku z'omwezi 21 Juni omwaka guno gwennyini. Kasooka mbeere nga mbalekerako obutambi buno n'abagambye nti n'akatambi ak'abaana ababadde mu bbaasi nkalina ngenda kubeera nga kabatuusako obutereevu just weekuumire wano ate nabakubeera nga osubscribinga akantu kali awo akapensa aka red nyiga subscribe ate ebbali eno bw'oba omaze subscribing ojja labawo ka notification bell nti buli video oba buli update gye naaba nkuleetedde ojja kubeera nga ogifuna butereevu. Fahadi Pro right now I sign out. Kansuke mbalekereko bu video buno ate tusinkane mu mawulire amalala temuva.
Mama Fina ngambirako ku mukyalo oyo ansonyiwe n'omwana oli. Mama Fina nsaba buyambi eri Simpoke Kigundu ayina ennyimba ze ezimulalula omutwe. Oba osiba akaana ako kasibe n'ebisumuzo bisula omuto nze saagala nze kasikwava kunkubira nnakooyo ebintu bifulufiga okiraba. Oyo omukazi agamba nti Mama Fina yingira mu nsonga zino baakuvuma omwezi ogusooka wakavuka nekakuma ogwokubiri nekakuma ogwokusatu netukalondaba n'ebintu bino nga maama we yeegaana aga nti Simpoke eva ku mukazi nyabo tusaba tusonyiwa era nekaddamu ne bakawa publicity nekagamba full figure kati nze agamba nti nagakoye full figure saa kufuna stress zange fune stress ngende ku kitanda fune pressure kati buli akuvuma yenna musibe gwe musibe. Oyo omukazi ne bwakubira papa essimu newe bukya ku makya omukyalo bagamba nti ye maama wa Mama Fina Katonda yamuziikula sisinkana Mama Fina sijja musinkana sigenda musinkana nabikooyi nze n'ennaku yali ni mukazi munaku nava ekyabazala kujja kunoonya ssente sirumbagana bantu sivuma bantu nabikooyi. Kati mama tunyina mwe ensonga zo mu bulambulukufu wazo gwe kicho yagala Yenjagala omwana wange bampulirize bajjeyo n'ezo ennyimba ezaali zimuleeta okugamba omukyala oyo nti omwana wuwe azibayimbiremu afukamira yeetonda eri omukyala kuba ennyimba ziyina ziri ssatu manyiiko lumu oluliko tikinga makinga lyemanyiiko naye ezibu sizimanyi naye mpulira omwana wange obulamu bwe buggwawo kati kandinye emmotoka ngende masuuliita. Kati mama ye Simpoke yakulagako ko omukyala we omwana gwe mmanyi ali Gindi ali Kyaggwe gwe mmanyi naye yowono simumanyi ayina omwana omukyala gwe yazaalamu ali eyo Kyaggwe n'omwana era obwedda nkubira ngamba maama Simpoke omutuuseeko ne mugamba siddaba mutuukako kati omukyala nangamba maama kati olubuto luno lwennina naluzaala Simpoke mufune mugamba munnange biganyi naye n'omukyala oyo mukubira omulanga bassebo nafukamidde nengamba ansonyiwe nengamba ne Mama Fina munnegayirireko kubanga maama omwana wange ekitabo yabandekera bato nemasomesa mbakuziza naye okusinga okuleka okundekawo nange siinawo ensigala n'abaana bange bagenze. Mama kati goviiriddewa? Nviiridde masuuliita. Mama katubuuzeemu Simpoke yagenda okusinkana full figure yagambako simanyi okujjako lumu yaŋŋambako nyezeeko ewa Mama Fina mutegeeze ennyimba zange zino oba ennyimba zino anaazintuusiza ewa mukama waffe olwo baali bamaze okuntema natugenze kamati na pulezidenti bamaze oba okumulangirira naŋŋamba nti maama kati bamaze okutema kaŋŋende ewa Mama Fina oba tunaafunayo obuyambi ne mugamba nedda katugambe betugamba bagambe eggalabuzi bampo obujjanjabi era ne banzijanja okuba twali tuva ku kyakala olw'okusanyukira mukama waffe natugamba oye muzabenyi oye ne bagamba mwe musanyuka ki katubateme mutusibyeko akasajja ne tubagamba ffe nange twebaka otulo lwaki tetusanyukira mukama waffe. Galabuzi yani gweyogerako mu zino ensonga yali minisita naye kati simanyi kintu kyeyali kyeyaddako yali minisita nga minisita yaleeta Simpoke okuyimba yagendayo kumusaba ku buyambi. Kati obutakwatagana butuuse we buti maama nti gwe oyagala full figure asonyiwe Simpoke naye saa zino Simpoke agamba abanja mwana we anti Simpoke amanyi nze kambagambe basebo munegayirire omukyala amanyi bw'anaagamba nti nedda ayinza omugwa malaka naye nze basebo mbegayirira omukyala oyo asonyiwe nze ng'omukazi omuzadde kuba naye muzadde ansonyiwe nja kumusabira bulungi
N'ekirala ekisembayo maama mama naliwo kolumu olunaku nero we yakubira essimu fulufiga n'agimusikako n'ayogerako naawe n'akugamba nti tojjanga maaso gange oganye okubuulirira omwana wo tojjanga maaso gange ng'onneegayirira watwala ku mukisa n'obuulirira ku mwana wo n'agaana bugaanyi namuyita n'abatuuze gye bali naŋŋamba maama siyina bwe nnyinza kukkiriza ekyo nkibagamba kubanga muntaasa mwana wange kuba naye ayinza okukola ekikyamu bwe nzikiriza nti omwana si wange naye yali ayagala kuyisaawo nnyimba si ekituufu nkibabuulya kuba nakubye dda omulanga okuva luli ne mbagamba bannange nsaba kisonyiwo amanya n'eddoboozi yenze simple keyugi yenze simple keyugi amanya gagaddala gwana yenze Kigundu Fred neddira nkima Kigundu Fred fulufiga wamusangawo fulufiga namusanga mu bifo bingi mwe twesanga akugamba ku by'okutandika okwekwana ebyomukwano okutandika okwekwana twesanga kalenda kalenda awo omanyi kalenda ebibeerayo bimanyi era bwe natuukayo ne musanga ng'alina waatudde nange nina wendi okutunula nga ndaba kikyala kirungi ekyankuba mu kaseera ako era kyekyandeetera embeera eyo ne mugamba naye ekyasinga okunkuba ku fulufiga kyenyinza okugamba bingi akuba nti ebiseera ebimu abamulaba byajja akola mpulira omwana wange obulamu bwe buggwawo kati kandinnye emmotoka ngende masuuliita kati maama ye simpuka yakulagako k'omukyala we oba omwana gwe mmanyi ali Gindi ali Kyaggwe gwe mmanyi naye yowono simumanyi alina omwana omukyala gwe yazaalamu ali eyo Kyaggwe n'omwana era obwedda nkubira ngamba maama simpoka omutuuseeko ne mugamba siddaba mutuukako kati omukyala naŋŋamba maama kati olubuto luno lwennina n'aluzaala simpoke mufune mugamba munnange biganyi naye n'omukyala oyo mukubira omulanga bassebo nafukamidde neŋŋamba ansonyiwe neŋŋamba ne maama fina munnegayirireko kubanga maama omwana wange ekitabo yabandekera bato nemasomesa mbakuziza naye okusinga okundekawo nange siyinawo ensiga nyiiga ate alabika kirala tubuulire ku kyasinga nga ogamba nti ndabye emmotoka eyo naye enyirira olususu kyenyinza okugamba fulufiga mukazi yakula bulungi ekikolo kyekyo ekitegeera ate nga mu nsonga ziyinza kyenyinza okugamba mukazi wa ddala ng'ovudde ku bino ebyokwekalakaasa ye byakola waliwo ebimu byesigenda kwogera eby'omu kisenge naye nga zotandika okwolagana ne fulufiga namugamba omusaba namugamba mbadde nsaba mami kwogerako naawe naŋŋamba ku nsonga ki kasita yaŋŋamba ku ki nensembera waali nemunnyonnyola ng'omukyala obugambo obutinitini naŋŋamba wano tuyinza obutalwawo nnyo naye buli omu n'asaba gundi ya munne tubuulire bigambo nga kibirwa mugamba bigambo kyenyinza okugamba muganda wange bingi pozi ng'olina ku birala byogenda okumbuza naye ebyomukwano buli omu alina obugambo bwagamba munne n'awulira nga ekituufu kalwako owulira nti kano kenamugamba ne kamutengula mugamba era nabigamba nayogera ku mubiri gwe biki byafaanana eyalabika omanye omugamba obugambo ng'obwagamba nawe olimba biki byakusaaga musobola okuddawo mu byokusaaga ng'omugandi netutandikirawo emboozi mu byamazima akufaananira ki mu byamazima kale bwe kiba kibala omugeraageranya ku kibala ki kibala kibala kyawo kiwali oliddeko kyenyinza okugamba watermelon kuba yo nze nga ye kyenyinza okugamba nti yebeera mu ki ewoma ate ebeeramu amazzi bulungi gamba ne fulufiga fulufiga walinze kati nyina weŋŋamba eŋŋamba nti wengereza nti nno kyensinga okweyagala ku fulufiga yadde nali sinatuukawo mu kumugamba nyinza kugamba watermelon kuba yo watermelon ebeera nga erimu
mu bufunze nti byonna ebimulimu bifaanana watermelon. Ebimulimu munda yenga y'omuntu ebibuuzo bingi ebibuuzo bingi byolina naye tujja tutambulirayo. Kati ku bukambwe bwa full figure omusikiriza otya okumutuusa? Wamutwala waka? Wamutwala bifo bingi. Mulimu abamu abalowooza nti oba oyo omulenzi alimba tasobola zaala mu full figure mwana biki biki. Naye bino munnayuganda gwandaba essaawa zino ge mazima genkugamba. Ekyokuba nga gondaba ndi muto ndi muvubuka kuba nze nyina emyaka 26 ngenda weza emyaka 27 gwa 8. Bw'oyinza okundaba ng'omuto andaba essaawa zino naye nga ky'oba omanya full figure tosobola mweyimbamu ng'oli kasajjasajja. Kitegeeza nange neesobola nga nze namubeerera mu bintu bingi naye yaki okuvaayo okugamba abantu nti ne bannanga akavubuka ko yadde omwana namugaba walala ke kanzaalamu omwana. Wamusitulanga n'omuweekako biki byewamukoleranga mulaavu? Binamukoleranga mulaavu byatali kwerabirako. Nga tetugenze mu biri eri bya kisenge byakwegatta ezo gamba namuweekangako. Full figure tazitowa kyenyinza okugamba. Wamuweekanga omusitulako ng'olabanga omuliro naye sebo namusitulangako nga tuli ffenna babiri naye naye kalenzi gwe walaayi naye nga kati obudde buno alaba kizibu okuvaayo gamba abantu ti akakalenzi ako nakagala ateekawo kati obudde buno waliwo ebitambala